Buli mwaka amawanga agenjalo gateekateeka omwoleso ogwawamu megalagira ebintu eby'enjawulo bye gakola okusobola okutumbula ebyenfuna byago okuli ebyobulimi, ebyobulambuzi, tekinologiya, entambula y'omu bbanga, ebyamakolero n'ebirala. Nga ku mulundi guno amawanga gakuŋŋaanidde mu ggwanga la United Arab Emirates mu kibuga Dubai okwetaba omwoleso ogwatuumiddwa Dubai Expo 2020 okulaga biki bye gakola okusobola okutumbula ebyenfuna byago nga gayita mu byensibulagana okutumbula ebyobulambuzi mu nsi ezo. Uganda yemu ku nsi ezeetabye obutereevu mwoleso guno era omukulembeze w'eggwanga yoweri Kaguta Museveni yagwetabyeko obutereevu ng'awerekeddwako abakungu ba gavumenti ab'enjawulo okuli ba minisita, ababaka ba paalamenti n'abalala. Era Uganda yayolesezza ebintu eby'enjawulo omwabadde amata, amajaani, ekweta n'ebirala, ebintu n'okutuusa kati ebikyewuunyisa bannayuganda nga bagamba nti abakuliddemu okuteekerateekera Uganda baswazizza eggwanga lyabwe. Abakulira ekibiina ki FDC balaze obwennyamivu olengera bakwasidde omulimu gw'okuteekateeka Uganda bye yayolesezza nti omulimu gwabwe baukoze mu ngeri yagadde bengalye. Mwate mulina kukola mulimu ki? Mwakoze mulimu ki? Mu nsi ziyendala ez'amaanyi awo osasula kinene okuba nti bakutumya omulimu n'otakukola ate n'otuswaza n'otusoba waki tewandikukoze atakukoze nabba ssente abeera mulungi nnyo okusinga bano ate abatuta ebiswaza obuswaza eggwanga nebalaga nti eneeggwanga siira nagendayo tebali organized waki bandisigadde balinamu kadawuti naye kati bano batujjiddeo ekifaananyi ne beeyambula musanatu. John Kikonyogo amyuka omwogezi wa FDC agamba nti omuzigo gw'abakungu ba gavumenti okuzannyira mu nsimbi y'omu omusolo gugenda gukula kyokka abaludde oluvuganya oluvaayo okwemulugunya ng'abakuba ku nsolo botto. Ofiira otya omukisa nga guno omunene okulaga ebyo ebinyonyi bye tulina, okulaga chimpanzi ezo, okulaga fruits ez'abaanyi odi otekawo ne fruits balirako obwereere kati kino ekitufiiriza enyonyi ya pulezidenti bayita okugijja mu baminisita nga munaana mu bifo byo n'otekawo boxi za bogoya nogera n'ogaba bogoya ombwa teri muzungu ayiza kulya ku bogoya wa Uganda n'atayala kujja kumulya kegeza. Ensimbi eziri mu buwumbi obusatu gavumenti zeesaasaanyiza mu mwoleso guno era Rogers Mulindwa nga ye mwogezi wa NRM agamba nti naye ng'omuntu kirabye tekyamusanyusizza n'agamba nti kirabika waliwo abantu ab'omutima omubi ababadde mu nteekateeka y'omwoleso ogwo. Enkola y'abantu okwagala okumatiza pulezidenti yekka enkola eyebambi yeviiriddeko na wano mu ggwanga okulaba abantu abamu nga bagenda ne bagamba twaguze ebyuma byetugenda okuwa abavubuka twakoze kino kyetugenda okuwa abantu ne baleeta pulezidenti n'amala okubiraba bw'avaawo ali nabyo ne biddayo awalala. Ndowooza ebeera nkola mbi. Tulina okubeeramu omutima guli ogulumirirwa ensi yaffe. Tuleme kwogera bwogezi patriotism twagale ekintu kyaffe nga buli kyokola okimanyi nti olina olubimbi olina ettaffaali ly'oteeka ku ggwanga lyo. Onasaye obuludde oluvuganya okomya okuvumiriranga obuvumirizi wabula nabo basakazite ku bakungu ba gavumenti abavumaganya n'okuswaza ensi yaabwe. Bwe tugamba nti Ministry of Education obolyawo bonna basome olwo ebitagenze bulungi minisita w'ebyenjigiriza ku ludde oluvuganya gavumenti oluwabula alina alternative policies ki zaatuwa eziyinza okwongera okutereeza ebyenjigiriza. Posiano Mchibi, BBS Terefaina, Agesigika.